Juzi nafuna omukisa ne bankwata speed. Mukisa nze natambulanga ne malako division za Kampala nga ntembeya ne bwenyangu wenyo teryanyimiriza ne bwengenda mpola teryansiima kakati mbanveeko eyo namayumba ne mbasanga mu bitundu bya Wakiso ne bangamba musumba ovuga speed ate ovuga nnyo speed bulijero otuyitako ku speed oli muntu wa speed mba nkyali awo nga naye Bugembe bamukutte abanaku ababiri kubira mukama engale z'amaanyi Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola ye Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola bange Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola akukolere coincidentally mancha imirindawo ne bayimirize endale duka speed nga naye eringa omuzigo ngenda okulaba driver avamu nga Pastor Bugembe ne mugamba Pastor Bugembe ngovuga speed ne tuyimirira fembi mwabirabye ku social media ndowooza obaani yatukubye ebifaananyi abanange banange nedda abakubi b'ebifaananyi mukisusa nga tuyimiridde ne Bugembe kati tetumanyi nakumanya kati Bugembe n'atandika okwegayirira ne mugaze sigenda kwegayirira nze ndi musajja wa buvunaanyizibwa nvuga sipiidi kubanga nyina byeŋŋenda okola bagenda empola baba tebalina gye balaga nze nakirabako mu lockdown nga abantu bajeemuluka ne betula bwetuluzi mu kibuga sibuli avuga emmotoka nti alina gy'alaga era osi traffic namugambye ndi omu ku bantu abagendera ku speed kuba tulina bye tugenda okukola ne mugamba nze ne bannanga balina bye bakola president prime minister zikubira amakulu zino ge mu linnya lya Yesu somebody shout haleluya ne mugamba tetugenda mpola Katonda w'abanaku akola bange Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola bange Katonda w'abanaku akola Katonda w'abanaku akola ye Katonda w'abanaku akola Bugembe ne mugandi gwoba wegayirire sagala bali manti nja kuyita ngabo mpola ngalancha we mpitako ya nebe twavuddewo bambi osi wa side ze yo kachiri msajja mulunji awuliriza na tuleka fena ne tuvawo nayo bani yatukubye ebifana nyina bitambuza ate nayongereza ko no kongereza ko ndi Pastor Bugingo ne Pastor Bugembe baba kutenga bavuga speed nenga twevuga wano ngo okute nfudu newevuga hateri ayogera nti owaye ngo duka speed no njogera ngo musajja wa Katonda eri buli akute nfudu Katonda akumpere ekiduka omwaka guno